Tuli ku Ugandan lifestyle mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel Rose Construction yekola ku byakuzimba ekozo omulimu gw'amannyo okubanga ezimbira abantu amayumba banonye huku 0788847595 ojja kubafuna bulungi. Okay, akaseera kayiseeko emabega katini nga sinabageno nze waswa Emmanuel of course anyongera buuza buli muntu wali era ne makubizane munabe mu ngalo mwekuume abalina masks muzebike twekuume nga tuli balamu for 32 days at least bane muleme kusiga banna mu bulwadde. Eddie Kenzo agenze ku live Facebook live na hostinga press conference ye ku Facebook kwenye nini kwa chikoledde nanyonyola ensonga ku press conference mwatamukidde. Eddie Kenzo kisoka ayogedde si musanyufu yadde nakatono ng'ali mu nnyiike olw'okufiirwa akasente akangi ennyo ekisoka kya byonna ke baatadde mu festival yadde gina bironga nakuzomeza 28 probably ziri miliyoni 4.5 nazibagambyeko ko ze bafiiriddwa ezili awo ezili stuck mu festival eno singa embeera tekyukamu miliyoni 4.5 Eddie Kenzo ne liba events baba bakyazi w'omuza walinga balaba kondabe kye kisooka okujjako option yoke yezikomyawo that is nga COVID-19 oba coronavirus evuddewo webanga bali bainsuwalinga mu insurance osanga zaali badde zikomawo ku disaster ne abadde zikakasa nti baatuuseewo awo tuli now ayogedde ku nsonga nyingi ez'enjawulo ekisooka kya byonna n'asaasira ensi ne yeebaza bannayuganda abamusapooti nze abamulaze omukwano n'atwebaza ffe ba bloggers naffe lifestyle atwebaziza nnyo olw'okumulanga ne yeebaza n'abala bonabona abamulanze abakoze naye to make sure nti festival ebeera success n'atugamba nti okukola festival abantu bajogedde nnyo festival eno era munyiivu ku lw'abantu bonna ekisooka abapoliticizinze festival ne bagifuula byabufuzi ekyo kimu abamu ekyokubiri n'anyigira abantu bonna abasanyukira failures z'abannaabwe agambye akulimira nnyo abantu bonna nga gwe omulimu gwe okusanyukira failures z'abanno Kenzo agambye takusabira sala mbi ne akogere ne mu luzungu you will reap what you sow ojja kukungula kye wasimba bwe wasimba sere okungula sere bwe wasimba bijanjaalo tosubira funa kasooli n'olwekyo mwagalane Kenzo agambye kimuluma nnyo olw'abantu abangi ennyo abali mu kumusekerera ab'enjawulo abamuyisaamu agengege olw'okuba afiiriddwa sente ne festival eno nga tekireeteddwa ye nga kireeteddwa mbeera ya nsi n'agambonga big talent to bali munaku they have to accept with the president's word ekyo kye kisooka ekyokubiri olw'obulamu bw'abantu life is first muvu kye tukola ky'ovula abasazeewo ekivulu bakijjulule bakyongezeeyo mu maaso balabe nti embeera etererera bajja okulangira ekyokubiri ekusinga point ezibaditambulirako ku byobufuzi abadde lunye n'agamba tagenda kuwagira Bobi Wine mu mbeera agamba nti bo nga Kenzo yeetaba ebyo byabufuzi tabitegererako ddala yagezaako biyingirira agenda okulaba ebimusosa okutegeera n'alaba nga mutufu ebyobufuzi sirevuze n'agamba ebyobufuzi wanye waawo Bobi Wine noonya liryo nange nnoonye lyange n'agamba naye eggwanga mulikize ebere mu demokrasi buli muntu asobole okwagala oyo gw'ayagadde buli muntu abagire kkala gy'awagidde era bagambye ekimuntu mwako wa gavumenti mumanyi ekyo gikolera abagambye mamusobola okugyako gavumenti mugende mugigyeko bwe badde musobola gigyako mukakkane bo bali basanga oyo abadde Eddie Kenzo kyemwagala kuwa banyize ayogera openne ng'anyize era agambye ebyobufuzi by'omwaka guno ogujja talina kwagenda kubira campaign kabe Bobi Wine kabe President Museveni kabe Rani okujjako linga amuyise for Thanksgiving akuba campaign waba yayise Kenzo okumwebaza gy'agendayo naye mbu yagenda kubira campaign never lwa nsonga yakizuula nga politics ayonoonye nnyo music industry era nakiranga they are going to face so many problems singa agenda funa obuzi bungi nnyo singa tawumula byabufuzi Kenzo bwato bwakikoze so ekyo nabanga yakitadde n'agambye obufuzi akyabikola ki takyabirimu ayogedde ku nsonga ya Illuminati
Nagamba twamuyita Illuminati, mu Illuminati yamulya emisosola mu nyumba. Nabagamba mulina awulira nga Illuminati mutuufu gyeri, nawe kigende bw'oba osobola ogituukamu. Nagamba ye asinza Katonda omubu ati yamutuusiza ku kyaliko ate muli mukuza Illuminati n'ebitajjalanga n'atumuddemu ku magezi mufokasinge ku bintu ebitegerekeka ebiyambe eggwanga mu maaso. Ah, nagamba ye lwatalina lwa yonna gy'agenda kuddamu kubeeramu ky'ekisooka kya byonna. Ah, briefly, tabadde nnyo. Na kitiisa kya njawulo wabula fokasi y'omulundi guno ebadde specifically ku festival, ku Babilonia batamwagaliza, ku nteekateeka yaakyo, ku kwongera ku awareness, coronavirus awareness, kwongera balaga nti muli bumu, kubeebaza bonna bamusapootinze. Yoyo abadde Eddie Kenzo ye n'agamba nti tajja kuwagira muntu yenna mu byabufuzi baitu chukujia mbritikisi, zino sende zize, elali mabanja manjo mwena likirivu masa, wainzo mubanja. Ah, na sasira luba, na sasira big talent yona, na yeke njini sasira, nevane, na mamuagira. Notu sinze mpointe muna agama, oyene na ule mtihaga la Kenzo, tamuagira. Agama iti, I rather stay with abato na mpagira, ngabanja gara, than having many people kate muja gara. Na agama, uli nanga tamuagara, yali woku yimba, imbabu yimbi. Kagende ko nabamukoze ki nabamuwagidde abadde musungu avunga mukambwe nga kiraga nti abantu bamutawanya naga abali ku Facebook yabakuba kerere mulekera ogenda nga mukubira wokerere n'okubira ko kyegerebo nabagambe fula bagala Bobi Wine naye nga Kenzo yabasinga okwagala Bobi Wine yabusinga n'omutegera because abadde nga family mbulamu we they've been together for all along kana bagambe mwesonyiwe oba mumuwagira abana asola mumuwagira abatamwagala mumulekera era nabakubiriza mujye politics mu ndongo bwe munalemeza politics mu ndongo endongo egenda kufa already endongo yatandise dda okufa kubanga tekyaliyo mu ndongo ayinza kwenyigira mu politics kyekisooka awe tuli kale bado Kenzo bwakoze online press conference mpoza akikoze nga neri ku big talent wabaddeyo press conference endala ebaddewo ya management ngezikiriddwa Fabu Sewa Martin Beta n'abalala mwemenye okwanga mutugoberera zewa so Emmanuel.